Kuve yake gata ku Bukedde TV echali program Abanoonya. Ofumbiro wenyanya bwezisukirire mba zitunona amansi zijabulukuka omunyo nezikayirira zifera fariwe mba omulya zitukambwa webityo. Abalayi ba Bukedde TV mbalamusiza nnyo. Amanya gange nze Proskovia Nambiru, ali mukyala mufumbo. Tubeera Mukono, nzize wano ku lwa kizibu wange, lwakuba alina ekizibu kya butayogera. Amanya ge ye Nakafu Christine, anoonya omwagalwa asobola okumulabirira anaamufaako mu mbeera ze. Ekizibu kyalina nti nolwakuba tayogera, naye nga byonna abimanyi ng'omuntu. Omuntu mukyala musibi, yayiga okusoma okusiba enviiri, asiba enviiri era yaziyiga bulungi nnyo n'azikuguka. Yasomako katini paka P7 n'agenda okutandika okusiba enviiri kati alina emyaka, alina emyaka 2. Yedira chi? Yedira mamba. Hey, bani inga nyirira. Yamanyo kwera birira. Yera birira bulungi nnyo. Mchala muyonji. Yachikola atia. Abikwasaganya atia. Abikwasaganya kubanga. Yefwako era ng'omuntu bw'abeerawo ne yefwako, ng'ayogera bwe yefwako naye era yefwako, namanya nina okwerabirira nekoleko bulungi ng'era omuntu yenna bwe yandibadde, kubanga muntu bw'ategeera bulungi nnyo. Kakati eky'obuzibu eky'obutayogera yazaalibwa bw'atyo? Yesebo, yazaalibwa bw'atyo nga tayogera. Kuva lwe yazaalibwa tayogerangako. Too much of anything is bad. Oh, too much of anything is always bad. Kati omanyi bulungi kyayagala? Manyi kyayagala. You know bimanyi? Bimanyi. Bimanyi byayagala. Kati mutuulizeeko. Muli awulira yeetaaga omusajja nga alina bisaanyizo ki? Awo kyagamba nti ayagala omusajja nga mulungi, ng'alina emyaka okuva ku 3 paka ku 3.5, ng'asobola okumulabirira. Afazali katono katono baby katono katono ebya kidomule neta neta katono katono. Kakati mutubulize ku biki byasobola ne byatasobola mu maka. Zino ebya waka kwoza, kufumba, kulongoosa ngoye z'omwami n'ozirongoosa bulungi. Okufumba nti akimanyi nnyo, okwoza, okugolola, okulongoosa ewaka nti byonna abitegeera bulungi, tewaliwo kyatategeera. Biki ebitamusanyusa nga ye? Ebitamusanyusa nga ye, ayagala nnyo omuntu amunyiiza n'amumanyiira nnyo, tayagala. Bagenda kusookera ku ki era ng'oggyeeko ekyo, ye ku lulwe omwami amutegekedde ki? Mutubuulizeeko. Nasookera ku musaayi nti balina osookera ku musaayi babakebera omusaayi. Kakati abamwetaaze bamufunye bati? Abamwetaaze bagenda mufuna ku simu zino
0 7 0 8 0 8 9 5 0 5 endala eri 0 7 0 7 4 9 7 0 0 6 1 omukwano okuwangala obulungi gutambulira ku bintu nga bisatu okufaayo okwesigangana n'okwagala gwe munanga abeera afunyegezaako okulaba nti otuukiriza ebintu ebyo byonna ajja kulanga buli kimu kitambulira bulungi ate n'omukwano gwammwe gujja kuwangala lunaku olwaleero bwetyo bwe tulabise ndi Philip Kaggwa nkoze munanga ebbiri esekirime ali ku kamera ne producer wange Hannington Mulani gwe munanga asubidde okulaba pulogulamu enaku olwaleero gisaali ku YouTube oba osobola tulu yange oyita ku peji yaffe eya Facebook oba okusindika obubaka ku 8338 tujja kuba tuwuliziganya bulungi kamba si buli wapi ubeere bulungi mwerabe. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu Abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale.